Leero tubaleetedde engeri gy'osobola okulabikamu obulungi n'okola olususulo nga lulinakyo nga lulabika bulungi wabula nga okozesa omucungwa an orange omucungwa ogwegedde obulungi yaabaffe obadde okimanyi nti nno ebibala ebyo kafulu nnyo mu kukola olususu tuula nze naawe nkutendeke nkulagirire otya w'osobola okukola olususu ng'olwa bebi olususu olunyirira nga buli woyita wonna bakutenda butakula bakutenda kuba na feesi ya kyana kito naye nga okozesa ebintu bya bulijjo wabula ng'ate atanaba kubeera nga osubscribinga ku YouTube channel yange muganda wange subscribe jangu obeere nga okwata mu kagambo ako aka red akaliko subscribe kanyige waliwo akade waggulu nako kakooneko akade naako bw'okakoonako eyo notifier buli we tuteekayo video gwagenda osooka okugiraba bagenda kukugamba jangu olabe biki ebigenda mu maaso ojje osome naffe wabula ate osobola okutuyamba nobeera nga oshiyalinga channel eno eri mikwano gyo eri mu Facebook groups zonna z'olimu WhatsApp groups zonna z'olimu n'oyita banno n'obagamba mujje muyige engeri gy'osobola okulabika obulungi eno waliyo gy'osobola okusalira olusuku lwo n'obeera nga olabika bulungi anti kineeno bakiyita kifansalira naye nga tukozesa ebintu bya waka nange abeerawo mu program okubaweereza amanya yenze Shila Adita mbeerayo nga nkola research na biki byennyinza okuba nga ntuusa ku bantu bange abalungi igwe ky'oyina okukola nga tetunnatandika video mu butongole nyiga ekigambo subscribe omale onyege n'akade wabula ate ne comments zammwe tuzeetaaga nnyo bw'omala okukozesa ebintu bye mba nkulagiridde mu nnaku ze mba nkuwadde jangu ojulire jangu otekeyo obujulizi wabula ng'ate ne ku mikutu emirala kwendi ku Facebook nkosa Shila Adita page ku TikTok Shila Adita 1 then ne Shila Adita 0 jangu obeere nga onkebirako olunaku lwaleero njagala kubaako ekyama kye mbagamba eri bakyala bannange eri abaana ab'obuwala naddala mmwe baganda bange abali mu biyumba lwaki njogera nnyo ku baganda bange abali mu biyumba nti mmwe abasinga obutabeera na akisesi kubeera na bintu ebigule tebasobola babulira bizigo n'ebintu ebirala osobola okukola olususulo n'olabika bulungi yadde nga totaddemu ssente ng'okozesa ebintu ebiri mu nnyumba ya mukamawo gw'okozesa ebintu by'olabako buli lunaku ebintu mukama wo byagula gw'osobola obikozesa osobola okukozesa emiyembe ng'egyo osobola okukozesa enniimu osobola okukozesa emicungwa osobola okukozesa olive oil n'ensigo endala n'ebintuntu ebirala ebireetebwa ewaka n'obeera ng'olabika bulungi nka nze jangu tuyige engeri gye tulina okubitabulamu omucungwa guno obadde okimanyi nti teweetaaga kukozesa bizigo ng'omucungwa weeguli obadde okimanyi nti nno immwe abaagala okukyusa mu langi abaagala okubanga ova ku kalayo eyaho black obeere nga bweyerusa obadde okimanyi osobola okukozesa omucungwa ogwengedde obulungi n'obeera nga bweyerusa n'okyukamu mu kala oba oyagala kubeera wa chocolate nga nze nagwo nno omucungwa gusobola okubikola kasita oba ng'omanyi engeri gy'olina okugutabulamu n'engeri gy'olina okubanga ogukozesa era y'ensonga lwaki nzi njagala mbabulire ekyama ekiri micungwa gino eno lwaki abantu beetaaga okubeera n'emicungwa lwaki balina okugikozesa neweggyako dry skin katusooke tulabe ekireetera abantu okubeera ne dry skin obutanywa nnyo mazzi kisobola okuleetera olususulo okuba nga luli very dry n'obeera n'olususu nga luvaako evvu olususu nga telunyirira enkozesa embi ey'amazzi oba enkozesa embi eya sabbuuni gwe munaaba nga sabbuuni oyo mubi oba sekyo ngwa omunaaba nnyo nga akola damage ku lususu lwo amazzi ge munaaba gakola ky'amaanyi nnyo okutta olususu lwammwe baganda bange so ebintu ebyo byonna mulina okuba nga mubyegendereza gwe notreatinga olususu lwo bulungi mulimu abalina medical condition nga eczema nga omuntu olususu munnange lufa just out of the blue naye kati tubaleetedde engeri gy'olina okukozesaamu omucungwa guno eno omucungwa ye guyamba ki omucungwa gusobola okuyambako okusofa teninga olususu ne lubeera very soft dusobola okuyambako okukyusa mu kala woba oyagala okukyusa kala omucungwa guno eno gukola nga moisturizer gusobola okuba nga gulongoosa bulungi nnyo sikini yo gwe owenna wenna agwetaaze gwe ky'olina okukola kumanya otya bw'olina kuba nga ogutabula ogenda kukwata ebikuta by'ojje ku mucungwa bino eno obeere nga obisalaasala bu pieces obwo okwate obuteeke mu seppiki
otekemo amazigo ekikopo kimu oba ebikopo bibiri obiteke ku muliro obifumbe bomala okubifumba muganda wange twetaaga ebikuta ebyo obijemu bulungi nnyo obeerenga obiteeka mu blender ebikube bibeerenga nga obuugi bwomala osobola okukwata olive oil gw'oyina oba gw'ofumbisa ewaka n'otabulamu katono n'obeera nga weesiga ku lususu nga bye bigenda okukola ng'ebizigo byo jjukira wataddemu kali ka olive oil kagenda kubanga kakuyamba okuseereza olususu oba si ekyo osobola okukwata ebikuta bino eby'omucungwa muganda wange n'obifumba bulungi nnyo bw'omala okubifumba n'osengejjamu amazzi ago ge twetaaga n'ogateeka mu kacupako akalungi ennyo kasi prayako inga amazzi ago buli lw'omala okunaaba feesi yo munnaye gw'ogenda okuba nga ofuuyira mu feesi omale omasaajinga feesi yo kino n'okikolere omwezi ojja kulaba otya bw'onoofaanana emwe abagala okukyusa mu langi omucungwa gujja kukolako bulungi nnyo nga teweetaddeemu kemiko yonna yadde n'omulundi n'ogumu wabula ng'ate osobola okukwata omucungwa era ebikuta byagwo n'obeera nga obifumba bulungi nnyo n'omala n'obisengejja n'okwata ebikuta ebyo n'obiteeka mu blender n'obikula n'obikuba n'okwata sabbuuni wo gw'onaaba owa Dove atali shampoo sabbuuni n'omukolamu pawuda sabbuuni oyo n'okumala omukolamu pawuda n'okwata pawuda oyo n'omubawamu nebiri bye wa blendinze mu blender munnange n'obira ng'obiteeka mu kacupako nga weesiigako buli lunaku ng'oyagala obiteekako ne mu friji bireme kubeera nga bisaanuuka byekwatira eddala nga ebizigo nakyo kijja kuba nga kikuyambako ebyo byonna bwe biba bikutawaanya osobola okukwata omucungwa ogwo gwennyini n'obeera nga ogukamulamu supu supu oyo gw'oba okwata obeere nga weesiga ku sikiini buli lunaku lw'omala okunaaba ekyo n'okikolere omwezi mulamba ojja kunneebaza edda amannya asigadde yenze shina adita atanaba ku subscribinga muganda wange jangu osubscribinge embaagala nnyo.